yokugezako abanaagezako okweta kigambibwa nti ono yagenze wali nga ku City Hall ne jerikan oba jerikan ngerimu mafuta jerikan ya lita 5 ngerimu mafuta nekibiriti ngaayagala kweyokya. Agamba nti abadde awakanya ensonga zo za KCCA okubakwata awo nga ku Button Street n'okubasaba root chats ne enteekateeka yonna KCCA erina nsawa zino. Naye batubulidde amangu nti waliwo omwami ali wano ayagala kweyokya, netugendayo amangu naffe netumusanga netumukwata netumutwala paka ku CPS kati tumuvuna n'omusango y'okwegezako okweta kubanga omusango ogwo guli mu mateeka gye tuyita attempted suicide ate oba ogezako okweta eyo ebeera musango. Naye tukubiriza abantu mulanga nti waliwo ebintu tosobola oba toteekamu obulamu bwo ati ngenda kweta nowekyawa nokola ebintu ebiyinza okutuusako obulabe ate nga waliwo kyano zoba abakubo nyingi gyoyinza okukozesa okutuusa eddoboozi lyo okutuusa kyoyagala okutuusa kyoyagala oba ekiwandiko oba kintu kyoyagala abakulu bagiwulirize. Abaana bo beetaaga obulamu bwo famule zo naye bakwetaaga, mukazi wo akwetaaga, abaana bo bakwetaaga mu ngeri emu oba endala. Singa ova mu nsi eno bajja kubeera batya nga toliiwo.